sitaliza munyolo muto bwakula akusuuza ekitala. Bassebo ne bannyabo mwebale nnyo mwebalege buli kadde okunkonera anti bagamba ebigenge bikonera ngalo. Ayonka nnyina omubi tasobola kusesema mabeere naye ate era mwebazizza bamala okooli butabawuuna. Mwebale nnyo mwebalege nange ndibabbira akakajja ebbira era bwe ntyo ndibabbira entungo ettiribogo. Tutandise nate okubaluula kubanga awuliriza omubaluuza amannyo gajjako ebikalu. Naye nno nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere tweddira emmamba kakoboza akabbiro gongolo nakawuka. Ntuuse n'embuulirire olunaku olwaleero era ng'ekutuusiddwako mukadde wange Lawrence Kitakansuubuga ng'asinziira mu kibuga London mu ggwanga erya Bungereza. Njagala okutegeeza embuulire ya leero egamba nti Ogummuka gwe gukuwa ensogola. Ogummuka gwe gukuwa ensogola. Kakati nga woolaba wano bali mu kusogola naye alaba engeri emmuka yaago yegenda omuwa ensogola. Kwegamba olugero luno lwagala okufaananako n'olulala oluga nti ekikwanguyira naawe okyanguyira. Empogola we yeeyasiza naawe woogisusiza. Kakati omubisi kasita olaba nga gummuka gukuwa ensogola noga engeri gye gummuse kati ngenda gusogolamu bwe nti. N'olw'ensonga eyo ebiseera ebisinga bannange twetegereza ebintu bye tukola era tubeerenga ebintu ebyo tugoberera obubonero bwe bibeera bitulaze. Tugoberera obubonero bwe bibeera bitulaze. Kati ekyokulabirako bw'obanga obadde ovuga mmotoka n'olaba akapande nga kakulabula mbu nno maaso awo waliwo essomero era naawe okendeeza ku misinde n'omanya mbu nno akapande kakulabudde. Kaakati olwaleero ogummuka gwe gukuwa ensogola. Guno we gummuka gumuwa ensogola n'ataggwamu maanyi naye ogutammuka tegumuwa bulungi nsogola era amaanyi gamuggwamu mangu. Lwe lugero oluga nti ogummuka gwe gukuwa ensogola. N'olw'ensonga eyo ekyo nakyo nsuubira kitudde butebe mbise guusi b'emmeeme zammwe tunaddamu.